yaffe ey'okubbulula omukisa gwaffe nga si mukisa gwokka kubbulukuka wabula naffe bennyini okwebbulula mukama yeebazibwe njagala okwebaza mukama nti wiiki eno tugifundikidde leero wiiki eyo eya topiki eno tugifundikidde ddi leero amakya g'olwaleero kale nooweereddwa omukisa gwe agifundikidde morning glory eya wiiki eno ng'eyogera ku mulamwa ogw'okubbulukuka n'obubadde busigaddeyo bubbulukukira mu morning glory ya leero aleluya mukama yeebazibwe kaakati ate bimaze okubbulukuka bimaze okufulootinga biri kungulu byetaaga okuŋŋaanya kati omukuŋŋaanya ekiro ky'olunaku olwaleero teka kutanda ne weebaka ne wewabadde oyitawo muyisi sookweyimiriremu nsooke nkuwa amawulire eyeebase ku babakataaki ofeeyo nkufuuwa amawulire ekiro eky'olunaku olwaleero tugenda kubeera mu serious prayer mu kifo kino bakiyita ekiro eky'ebintu okutuukirira mukama yeebazibwe nze nkugambye obanga obadde ogululayo naawe omwoyo omutukuvu agugweko kino kyekiro eky'ebintu okutuukirira bakiyita the night of fulfillment tokisubwa mu linnya erya yesu tugenda kubeera mu kifo kino tusabe essaala etuukiriza ebintu mukama yeebazibwe kale kyannaku nnyo okuŋŋaanya ate n'oleka awo abalala bajje bayoole mukama yeebazibwe n'obeera ku nnyanja n'okubako omuggo empuuta n'ebbulumuka n'okubako omulala engege n'envaayo n'okubako endala mukene n'ayiika ate n'omala n'ogenda ng'ensega zigamba thank you very much embaata z'okumazzi nga zijjazo zeeriira empuuta mukama yeebazibwe kale bw'oba obadde oyise mu wiiki eno ng'ojja obbulula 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 ekiro ky'okukuŋŋaanya kiikino jangu okuŋŋaanya ebintu olabe ettanimeka z'obbuluddeyo wiiki eno mukama yeebazibwe tukoma ku makya ga leero okubbulula ekiro tugenda kuŋŋaanya bibbulukuse mukama yeebazibwe bw'oteeka ebitimba n'okwasa ebitimba tolekaayo bireke ebitimba obijjayo emaali n'oyisa mu lyato n'ogivuga n'ogireeta ku maketi mukama yeebazibwe ekiro tugenda kuvuga maali gitwala ku maketi mu linnya erya yesu abalina sitoowa sitoowa muzitegeke ku makya gano mukama yeebazibwe omulamo gwe tubadde tutambulirako ennyo gubadde mukyawandiikibwa ekyoku deutronomy ekyamateeka ekyamateeka essula eyabirimu omunaana nga tonalagidde ku nyiriri olusooka tetujja nonagenda mu nyiriri nyingi naye omwo olusooka fenna lwe lwasinze okutunakuwaza netwe ne lutusaamu amaanyi ne lutusomesa ne lutulaga engeri gye bakolamu ebintu kuwulira ddoboozi lyani lya mukama ate n'onyiikira okuligondera mukama yeebazibwe olwaleero essaala gyenjagala tusabeyo yiino lye ddoboozi okwogera ate n'oligondera mukama yeebazibwe ebiseera ebisinga obungi tulize ne twesiba ku mukama ne tumusaba ebintu ne tubimusaba ojja kukimpa nze olaba n'ebiro bigenze olaba n'etayimu empiseeko mukama
You give me or I die. You give this to me or I die. Kwele oki. Nkuwadechi. Katunde na usama mafuta ya kiliza. Ochimanya mamutu wa sama. Hiva tuwane tuligana. Mukama hiva zivu. Mukama sema. Zina siva misi wanombe. Ye. Kati mafuta ya kukiliza. Mukama vya kuzatia. Vya tuwate. Ye omusajja uno okademu ogenda soma Bayibuli yo Yoshua esura y'ekkumi n'ennya ojatandika ku nyiriri oba omukaaga osome paka ku nyiriri oba ekkumi n'ettaano tuyinza tuwana obutalusoma kubanga tubeera ku tayimu abantu balina obudde bwinokya bagende abamu basoma abamu bakola naye luwandiike Yoshua esura y'ekkumi n'ennya oluyinza okutandikira ku lwomukaaga paka ku lwekkumi n'ettaano omusajja wuno Kalebu yalina faith omusajja n'atambula ne Musa nga mukama buli kyayogera Kalebu bakola mukozi Kalebu basajja bagonvu baweereza Katonda Kalebu naweza emyaka ana mweka mwetaano mukama n'agamba Kalebu n'agamba Musa nti olusozi olwo baali baluyitaani luyina erinnya zibuzibu waagi baluyita Kadeshuba Neya kanduveeko kanuyite lusozi mukama n'awa Kalebu oluki olusozi naye nga luli mu kisuubizo waagi olusozi ne baluwa Kalebu nga olusozi olwo tebandabana kuwamba tebandabana kuyingira mu nsi nsuubize olusozi lwa Kalebu luliko banyiniwo ko Kalebu oke sijja kwogerawo kigambo kambireke kasita tugenda kuyingira mu nsi tukoleki tukiwambire wamuni bonna tubakoleki tubawambe Kalebu ne bawamba eki ensi ne bakiga ne bakiga Kalebu agenda okulaba olusozi lwe baamuwa lwo tebaluwamba sebo naye yali yeesiisa n'alireka n'agamba wa bwe tuli bala okuluwambana nzijukiza Yoswa njunjukira twaliwo naawe nga bagamba Musa ti olusozi waani lwange mpa olusozi wange Kalebu gye yakoma osirika kabaka eyali atuula ku lusozi kuno gye yakoma okukola emundu n'enyonyi ennwanyi Kalebu agenda okulaba bwe baalusuubiza nga alina emyaka ana mu etaano ne kweyongerako emyaka emirala ameka ana alina emyaka kinaana mu emeka kabaka ali ku lusozi muli muvubuka muto aline je Kalebu wa myaka asanvu mweneka kikinaana mweneka mwetaano mukama yeebazibu okukkiriza mukama kyakoze atya kyatuwadde tetukitwala ne wona kyeresaresaawo gwamanyi okyakubbira olabe ewantu olumu gye tuwambira n'obira mu buwuulu wandibadde wafaayo dda singa watwala omukazi mukama gwe yakuwa naye omuzibu yakuwa mulema atongamba naye mukama banange enfudde nze atlisti kankole ki kambeererewo beerawo bida bino ebintu banange nze byansabudde dda nabadde nsoma bayibuli nengamba naye mukama otukoze ekiwiiki eno ate katonda takuwa kintu kyatasoose kunnyonnyola olina okitwala ng'okimanyi oleme kwenyumoga mukama wampa feeke nedda amala kunnyonnyola
kuwadde ono aleke emisango ebiri egy'ekika kyewaabwe era abasajja bana baakafa temusi basabi bulungi kati gwe engeri gy'oli puleya woya ate ng'oyo aposo wange mujja kukwatagana sooka okuba emisango egy'ebiri egimutambulirako banange osukugamba naye mukama esaala zensabye buli gyonsaba gamanye omuntu namukutulakutulako dde ebintu ali awo alisimusipeesi aha myaka agira abeerawo nze kati nze sidda mwezo ntalo ng'obira mu nyanja y'obuwuulu ng'obeera eyo kamaebazibwe zeno njagala okugamba abavubuka bangi kati omanya abaganda balina olugero olugamba mukagenderere ng'omukadde awuula waliwo emyaka gyotuukamu n'okkiriza nnyo katonda mukama ojja kukikola mukama ojja kukikola mukama naakikola naye nga tekikkirizika nga tekikkirizika bizinesi ogisalyogisalyogisalyogisalye naye singa akugamba kulima nanansi ezengeri ate nga gwe bulijyosaba bwogenda bwokola ne puleya woko kwa kashia bizinesi yange wano bwokola ne puleya woko kwa kashia radashakakati ekimukanshika mulinyeta yesu kati mukama avuddeyo akusimise buheyi n'ekyalo tekimanyikirwa mu nsi yonna ne kugogomapu tekiriiko tugaanaye mukama mbivuddemu atlisiti kambeere ekyo pulezidenti nga ndi mu kibuga bira mu bali bwobuleesibwo kalebu yabbira mu gw'okubeera awo nga ali homulesi emyaka emirala meka ana paka bwe yagamba kyawandiikibwa nti onyikiranga okugondera ekiragiro kyani kya mukama katonda wo n'alumba yoswa kubanga yagenda okulaba yoswa batandisolira kisinga kati banywako ne kacayi ne beebakanako olusozi lwe tebalwogerako kugenda kuluwamba olusozi lwa kalebu alina odulwanira alutwali katonda agenda kuwera ddala ekintu nga ddala ddala amazima yesi kirungi naye nga bannange kiriko ebisibu ebyokusooka okulwanagana nabyo bw'obeera eri mu numbers abaana ba isirayiri baabawenki ensi ne bajja nga beewaana bwe baatuuka ku booda ne bagenda bakettako ne bakettako ne bamugamba mukama ekisiikyo kiikyo kirungi naye obuzibu kirimu abaana ba alaki abasajja bazimba ebibuga balina amagye fe tubadde eri nga tulinga muyanzi omusajja ayimirira nga gwolinga jyanzi ku ye tugenda kulwana tutya nabo abasajja ekisiikyo kiriwa kiikyo waliwo olutalo nawe gwolabanga bwolwenganga bagenda kukuba naye ate mukama agambe lukola eki lwegange ebintu bya mukama olumubi bafane fane amazima mukulu lobin musumba lobinson obeera kubali enkosofaati abamoni n'abamuwaagu nga bakulungi amawanga ameka gakuba kyokka mukama agamba kwata emundu teeka bbali kwate ebisoteeka bbali yambaza amajego yunifoomu y'abayimbi bagende bayimirire mu maaso g'amaje ku batogurawundi batandike osanna aleluya osanna kakati
omusajja eyatuleininga amagye omwambase yunifoomu wano akatengi kaffe ketwambala omutwale Ukraine omugamba asinze bayinza okutwala Ukraine gwe musumba najawo nagamba nti mukama yansuli ampadde ekigambo mwenna abalimu Revival Church abaweereza ttiimu yange tugende Ukraine waliwo zisekera awo tusinze omukama nkalwa n'olutalo oho n'omugamba omanyi muzeeyi muzeeyi badde nane puroguramu ebulungi kankomewo kubanga ebintu bya mukama gwe tebikkirizika bambi tunuulira amake agalina okugondera kabaka agatwale bagasabe nga tegeerwanyeeko mugende munsinze muntendereze dansi mupire dansi awo awo amake gamubwabunga gajja okulwana ndyoke mbalwanirire ate nga tokirabangako mu byafaayo byonna nebyawandiikibwa feno tulinamu ka ekizampu naye nga tokola ki tolina gye wali okisomye tikatonda bantu bayimba n'alwana olutalo yekosofaati n'abagamba nti emundu bali ebiso bali amafumu obusaale muteeke wali kati tugenda kutendereza mu lutalo entalo zenga baafunanga kisaawe ng'amagye gonna galiikaawo ageerisaibizeeri ageeno saibizeeno set on your marks set go nga bakubagana abasigalawo be bawangula kakati bakututte abasajja wala abalina ebintu bakutte emundu bambadde ebintu ebikanga gwe bakutatte kuyimba banange ebintu tebikkirizika naye mukama yakoze atya yakugambye nti wama weebale yekosofaati oze maaso gagenga osaba mukama tulwanirire genda oyimbe eddoboozi lya mukama no lumu olumulimanyi okujja nga liringa eri ekisaazisaazi n'ogamba naye mukama olabika obadde osaaga tasaaga amazima tasaaga oyinza okuba tofunangayo ddoboozi lya mukama we lyaliyogereddeko naawe nga liringa erisaaga naye kasita olina kyosabira tukuwadde mangu amagezi olunaku lwalikamba nti kuwadde ekyo nga gwe wategeera dda kuba tuyagala kubbira abamu ekyatubbiza twagaana mukama byatuwadde twagaana mukama byatuwadde twagala nyo ekibuga ayagala otuyiza mu kyalo nyini nobbira mu bwavu ate nyoja emyaka nga bwe giyitawo kale bwe yagenda olabaako n'ekikumi koyaabaali olusozi lwange lumpe yaluliko kabaka omwamoni ngenda kumufa ndowojeko awo katonda n'agamba mumuwa olusozi lwe bw'aba agambye agenda okuba kabaka omwamoni kati balumuwe yoswa togenda kunyambako kati nina okuteekateekera bakabona bwe bagenda okubeera siina budde budda mu ntala nyendanze kagenda n'abaana bo n'ab'ekikaakyo nze nankubye emundu nedda oba okubye bwamanyi olusozi lwo luliwa lululi naye luliko omusajja omwamoni oli muvubuka akuba naye kale kubanga yategeera ti katonda yamuwa olusozi luno yadenya ebbanga lyaliriiseewo naye we yakkiririza we baakimuweera mukama yeebazibwe ebbanga lyali banga libadde likuyiseeko ddene mukama alina ekintu kye yakuwa ate nga gwe wali osaba
Go wali osaba, mukama nakuwa ekintu, n'ogamba kangira nkireka. Teri kirala kyekyo, jjukira mangu, oddeyo olwaniro olusozi lwo. Mukama yeebazibwe. Ebintu ebimuli bwe tunasaba, olukuka, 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 ovaayo, ovaayo, tojjavaayo kuba ekikukulula w'ekibi. Nambe buluka yomuhuru obu oja kufayo uleta umuhuru kusike kusika kwenye vayo kwa sito kubateka umu kusika yu baku wadaku buruda kare kubali wangu wadechi mburuda mkume mwongozi mwerusozi uwe nga ina duru wa hila lukume kemi sangu wa nini zimu harujuleko ni yeye usabuza na teno na teno na teno paka kuyagamba omanyi yoswa olusozi lumpe lumpe mukama yebazimu oba mukama kyeyakuwa waliwo n'emisango gyejakanga mwenye katona gamba kuwande echo omusota okutula ku nekuswa ukurumba nukurumba mchinoto nyo gamba omusota atamogina yegwewe baga ambye katukubonji otulavi nyoona misota atalipa nyoona banangi oyo mwala alikei chintu mukama kweyamba na yoko unakuwe mwe mukama kweyamba atikuwa pate omusota nekunumba nekundu mako uhuru siba kusuku kano uhuru kwa kulina sinaa ni mulema nyeo niwe mkama mami kundu katuwa ujulizi katikolo uweza mchezo bine vitu siga kusaga emisambwa gisobola okulumbeja nogamba kikyali kakiroto kino kiroto nedda kiroto ogenda olaba ntunula oba ojja kwesunako ng'emisambwa gyaddala ogenda sirota kirali ka visioni nga si visioni gyaddala gikugambe muvubuka oyagala okuba omulamu tukulaba we mwenyeza mwenyeza kuna kachwa atenga nenda kachwa kwa kuhoni itako sebo atenga na emu lokole bucha kuitu msaimi bino siga kusaga mukama omugambe na emu kama atenga wapande bichini noti choche nyeri chenda kuwate kuba munange nalabye obwesigwa bwo oli musajja musabi ebyo kwekyo mbisobola iye mukama bade manyi neetegekera wakuwumulira ani akugamba sookote emisambu egyeri naye ng'olunakulo egyasembayo okujja gyatula butuuzi ku kitanda kyo n'ofiirizinga negikuwoninga nisoka jikunyika omutwe n'owulira nga jigwabya n'ogamba sisita oyo kansooke mulabe bulabi ngira mpeereza katonda wange ng'obira obeera eyo olwayo gyokoma olwayo kabaka omwamoni gyakoma okuweesa ebyokulwanyisa ebikuuma olusozi lwe oligenda okuddamu okudda sisita naiza n'okubayi nayo n'abaana babiri kati oyagala okugulumuka sibirire gaddala banange tusaba mukama okugulumuka mukama bw'oba wamusaba ekintu n'akikuwa n'okigaana tetumanyi ngeri yakubbululamu wabula katonda yali akubbuludde
ngakuwadde ekikujjayo naye ate era okigaana anti batugambye kunyiikira kuwulira ki ddoboozi na kuligondera. Amafuta ag'okukkiriza Katonda byatuwadde bye twetaaga amakyaga olwaleero. Kubanga wamu twabbira lwa nsonga twagaana. Musumba olumu abeera waneno n'abuulira bawulira enjiri. Musumba agenda n'abuulira wano enjiri, enjiri n'entuukirirako ng'ate nalingi wakanyi. Yalagamba Mose ne balyoka bagamba nti ba cause the fire kyennyini kyenayokya kyekyambaako cause the kyadda mukwokya bintu. Kyennyini kyenayokya konze nzinzize nnaddamu okwokya ebintu nze. Oba oyokya Mukama agambye nti kyekino. Twagaana ebintu Katonda gye yatuwa n'atuleka tubbire. Yateekawo ebintu bimeka? Bibiri. Agamba laba ntaddewo obulamu n'okufa. Naye akusaba oba singa obadde mugezi wanjerobosa ki obulamu, okufa kwe kubbira, obulamu kwe kufulootinga n'odda ku ngulu. Kati weeroboze, okufa kwe kugaana okuwiimira Mukama, obulamu kwe kukkiriza wiimyani ya Mukama. Abamu twabbira lwa kugaana wiimyani ya Mukama. Expectation is nungi naye olumu siyinza okujeemisisa Katonda. Uyinza okugamba Katonda ekintu ng'olinga agamba mutoo n'olinga n'osobola Mukama tekisoboka era nkigaanyi Mukama vaayo ddemu oyogere omulundi ogw'okubiri mpulira oba ddala yegwe teziba emmandwa zibanga nawunze yo yekibusabusa mulinnya erya Yesu. Ayi Mukama yanukula yanukula kale yanukula n'omuliro nkakase oba ddala gwewayogedde ne gusala. Ayi Mukama akabonera akomuliro tekamala yanukulayo n'akabonera ak'enkuba nekwatirawo nentonya. Ayi Mukama oli ojja kusaba n'ebintu ebitasoboka, leeta ennyanja waneerongirabe agireete. Ayi Mukama akabonera akasigaddeyo akugamba akasigaddeyo kayona. Akasigaddeyo ngenda kuwa kayona kyennyanja kumi. Nagamba olumu Katonda ebintu ebizibu n'omanyi tajja bikola nage. Bino tetwetaalisa taalisa. Mukama yagamba genda opereze Monini Glory konze kati nze nga tensula ku kyaki kigenda kusoboka kiti ekyo ate ere wange kireri kyange. Kale kanfuneyo omuntu akinambako nga sirabawo omuntu ayinza kinambako kuba ebiseera waliwo akifeibe na kifeibe apika ekyoto wamaana we n'okkiriza nenda okuwulira akifeibe nno bamutwala kikyusa konze waise emyezi emeka esatu bukyanga bangamba waise emyezi emeka esatu katiba antifeibe nenda owulira bamutwala ekikyusa antifeibe mpita ntuuza omanyi kati nze ngenda wa kikyusa ate muyina okkuma ekyoto onze anti togenda wala soko ogira okoma ku ngulu yee nalabira ddala ddala nga nkuwadde akazindaalo ka Morning Glory neezirayo
onze mukama kabone lukiko ogenda okumpa kuluno nensaba ebintu ebizibu nasaba ebintu ebizibu nga bina sijja bibugamba nga buli kyensaba mukama akolaki akikola akabonero akasembayo nali nkyakesalira sibe mukama kati akabonero akasembayo babakagaani akaali kampagangu nsula nsula wala kebaba ng'ekifo ekiri okumpi wenina ova ngende makerere nsome kanisa era nebakaba nezija ninsanga wenakasigenda tekaliiwo natuula ne mu ttaka nenambalira nasiinaamu yadde n'olwa n'olwataano engamba bayi mukama akatutte mukama yakatutte era si mubbi natambuza bigere mpolampola paka kamwokya siwetandikirawo nga mumaze kufuna ekabonero kayona sikyabikiriza nfuna woninga eri nisinde mukama yebazibu abantu abamu awo bwetwabbirira naye kati nebwomugamba nti owaali gwogenda osulako enabweru sikyayagala wano wewanyumira sikyayagala nake bulidda wantu wanyuma wewati ebintu nga tonabikkiriza bibaako ebintu nti ebitategerekeka naye ng'omala n'obikkiriza ojjalaba nga bitandisa okunyumira nga bitandisa okwanguyira mu linnya eryali erya yesu mukama yeebazibwe tugendayimuka tusabe mukama atuwe ekisa ekikkiriza byatuwadde mukama waffe yeebazibwe tukkirize mukama ompe agambe aha nkuwe naye sooka onkolere kino okikole oleme kwekyusa bwekyusa awantu awamu wetwabbira twagaana bugaani zenkubuulidde omaze emyaka ena ngaobbidde naye nga wali obulukukira wali eri ku mwaka gwasooka waliwo abantu abaali balina okubulukuka 2017 nina gwemanyi nga yali abulukuse 2017 na musanvu n'agamba mukama mukama bamba sirias anigoowa kino ekikekenke ekikekenke kyakubya embaga oliyabbira takyalabika ekikekenke kyakubya embaga nakitunuddeko nga ndaba kinyirira ettama si kyekirisebe ekikekenke kirina akeenyi katemagana mutemagani kati n'akaviiri kakyuse sebo kekisala tekikyasala shawuliini ekyali ekikekere kati muntu sisita yaddira mukama yeebazibwe okusaba katono mukama atuwe ekisa ekikkiriza ebintu byatuwadde awo nawo twabbiirirawo dda waliwo omuntu sebo nga mukama yamugamba nyo libayiro kyaki yekanisayo n'agamba kangendeyo ndabe ng'ate bamugjawa ku kituti ekiriko amataala agakakakyusa bulaaka nerwenerwe ne guriini agenda otuuka wano eno alengera akatuuti ka intapulita kakyama alengera zigaira kondishona ebati nga balijjewo nga kati nibazikozeemu luvi kanga faani eno obeenaawojja nga faani decoration faani weeri naye ki decoration yii bannange kyekigenda mu maaso wano eno olutimbe lwa projekita nga nagamba kakati tombuulira wano mukama waakuleesa obulukuke tuula mukama yeebazibwe
tojagenda we panke panke osobola okubbira naye ng'oyimiridde ku kituuti kiri designed with 40 millions. Ekituuti nga matiriyo yekka kiriko nga wa miliyoni ana naye nga gwe wabbira akiyimiriddeko. Tulowooza nti okuyimirira walungi kwe kubbulukuka. Oli ku kituuti ekinene naye wabbira. Weewaana weewaanyi eranze bajja tandika okugamba gundi gwe kiki ngerotegerekeka tobanga wabbira ku kituuti ekinene jyangweno kukitaliko kapeti mukama wabajja akugambye okujja walimu ne mudikolesyoni tutandise naffe wadde amusaala yataddewo kali tutandise pira ne sanitaiza munene lumba bujokoma okulwawo kabaka omwamo nijakomotendeke ki ojatunga okujja nga toyina nawoyita kirinnyako kubanga kabaka omwamo niyategeka ki atendeke kyeri erinamuyamba okuuma ensi buligenda okujja mwena sooka tuula emyezi kumi ate myezi kumi ng'otudde kumpi we tukulabira naye gwe ojagenda otuula emabega nanokulaba ekukulaba yanguwa ebintu ebimu katonda abifuula ebibi abantu balime bibikulirwa nnyo ozibuka amaaso obitegeere bwobifune katonda abibikkule abantu bagenda okusisimuka bajja emisinde nga wabifuna dda mukama yeebazibwe nze kubuulira ebigambo byange taimu ekyatuuka wano nga pasita waffe nga naawe kennyini okumusemberera kusooka kukola appointment ate nga musi malala olunaku musumba agenda alabibwa abantu 12 gwebagambye ogenda kufuluta okufutusa ebirere alina appointment 12 mu wiiki naye katonda akyamutadde waneeno ng'ayambala mu shooti enjala ze nga ziri bweru ng'atuula awo n'anyiga akasimu gwomutuulako obutunuza kanyaliemusumba wa mukama akyamutadde ku leve eyo abe nga akyatuukikako tuweemu emyaka 2 mukama yeebazibu tuweemu emyaka emeka ebintu ebimu katonda abifuula ebya bulijjo osobole okubitegeera bibeere mu mugrediyo waliwoza abantu bentunuulira nga si gredi yaffe naye nga mukama akyabakakkaniza babeere mu gredi yaffe tusobole okubateekingako advantage bwebikudamu otegeera eyo bwakyo ngamba kale oyo nsi namuyitangakawo ngaali ekikomando ngaatuula wali ewa sitivini nga tokyasobola kundaba nga weyaliranga ekikomando ewa sitivini katonda yali amutadde kulevoyo omubikkulirwe omuguleko omukwano wajereka mujereka engalo zitali mu njala kati omunoonya tomulaba mukama yeebazibu katonda tagaba bibi yadde fe olumutulilaba ngebiki ngebibi wabula abeera abitaddeko ebijimbijimbi nga bano bana bamala gagakwatirira buli kye basanze ebijimbi bibookye ate bangabamanyina amagalogalo bebajanbananga oyo omulenzi jimbi aliko amajimbi kumba amajimbi bagamutaddeko nyiniwe asobole okumwoguza avinga kati nyiniwe naye alaba majimbi ate mukama mugamba wuuyo mukama naye amajimbi
mukama agenda mukuba akasigo gwebalyoyita ekikekenki amazimaze nkubuulidde natunuulidde essebo gwe baali bayita ekikekenki nga tusiba oli siba oli yabeeranga mu gagambuutusi ge gasiba mu gambuutusi agijjamu n'odduka ebisinde naye kati ayambala lumo kasiini ayambala nga tweza buki obukoti bwayambala bwe buliko yazze buto ebazaali zaagwamu bazikoze basaagi zaakomyewo netama gweriri takyali kikeke njagala okutegeeza yibuka tusabe mukama atuwano yintindi ekkiriza byatuwadde banange kubanga twabira dda nga tugandaganya ebintu mukama byatuwadde twabira dda yibuka ku bigere ebyo tusabe kyetuba tusabira leero kyesibeeko oba ofukamira ku mafiivi oba ogenda kutambulatambula oba ogenda yimirira mugambe mukama wampa nenaana naye kati ngonze kati ngonze ntwala kyewampa tusobole okubulukuka tusobole okukyokoma okula wansi mazzi oyinza n'okuvaayo nga naawe ofunye ebigirigimba naawe ate ne bakugoba olwa mazzi n'ovaayo nga wena ofuuse okutya ebalaafu balaafu kityo kye bampa naawe ne bakugoba kulukuka mangu mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu limusa eddoboozi ly'omugambe mukama akuyambe agatteko ekisa ekipya ekisa ekikkiriza ebintu byatuwadde waliwo abamu nga twabbira Katonda yali atukuludde aleesa ekintu agamba nti kwate kino weekwate ku ttabi lino oleme kubbira mu mazzi Katonda yakuleeterayo ettabi n'agamba weekwate ku muggo guno oleme okubbira omuggo n'obugaana ettabi ne baakuwa weekwateko n'oligaana n'obbira wansi mazzi kati n'olwaleero amacyago olwaleerayi mukama bingi bye wayogera naffe bingi byoyogedde naffe ng'abaweereza ng'abaleesa abalokole ng'abawala abalokole naye we wabyogera twabiwulira nno bye tukakasa ti twayogedde naye bye watuwanga tebitwalika bye watuwanga tebikirizika bye watuwanga bitiisa bye watuwanga bitanga bye tubirekaawo ebbanga lye tubireseewo gye tukomye okubbira gye tukomye okubira amazzi wansi ntobo yetwabbira naye olwaleero ayi Katonda wange omulungi kyenvudde nkukoowoola kyenvudde nkwaniriza bwe Katonda ayamba agaba ekisa mukama ekikkiriza ebitakkirizika ayi mukama tuwe ekisa ekyo tuwe ekisa ekyo olina gwe wawa omulimu omulimu n'agujereka olina gwe wawa omwagalwa patana n'agujereka olina gwe wawa ayiriya okubaako kyakola n'akiwakanya olina gwe wagamba okubaako kyakola mu kanisa olina awulirira ddala eddoboozi lya mukama kikakatigwe ogenda kulongoosa nga toyi olina agamba nze yinza olongoosa toyi ayayayayaya ekyo kibireeri bannange twabirabira dda mukama ayina bye yatugamba netwegaana okubikola netubbira ayeempologoma ya yuda tuyambe tuweeyo ekisa ekikkiriza byotuwadde woba waliwo lusosi lwewali opade mukama ayina we yakuwa nga tewatwalika n'ogamba mukama yende poloto gimpade naye nze sisimba wakati mu basalise naye nze sisimba wakati mu basawo wakati mu bayina amayembe konda mangu mugambe mukama kakati ngonze poloti yange yonyini gyewandaga ngeri wakati mu basalise eyo gyentwala olusosi lwange genda kulutwala oba waliwo emisambwa egya nausaana oba waliwo emisambwa egya nakayima egya kalongoozi awo wennyini lwekiri
wendaga wenyendo shibe nyumba yake au wenyendo koroshoshi kumagamba wewe nishagwa wenyendo twala kumagamba kamana weroshoshi wapate kumagamba kamana cheche munga chapate mulinge ya Yesu umana wakapuro na moho otu ya muodio mukama ya mugamba che chemo kama che ya kuwa nojidana ya mugamba kula business mchalo no inyana no wukana no genda kanaga no genda chamanye no genda wukuma wanabu hebe tuli yako tako na kwenda wabila mwenda hile hakuwechi sa chile ondela ye ya kuwa chile kilisha chile kilisha ukola mukama che ya kugamba chile kilisha ukola mukama che ya gamba chile kukusomeza sa mkutuwa lechu mukama che ya kuwa haye poruma maya yuda paye rishetala erika kumachendi nenenge roma kima paye rishetala erika kumbalawe nenenge roma kima paye rishetala erika kunyende nene nenenge roma kima paye rishetala erika kufiye zashi uka nenenge roma kima haye mokama paye rishetala erika kumbalawe wachama nenenge roma kima paye rishetala haye mokama mukaya muyayarire muyayarire ama chaboru alero munolonga poro shendia yo hedermani ki gloria shendia yo chikole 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 mweka hili le mweno katona we haku yame mingile ya kuwa moridana mpira ya kuwe pari elio msacha na gamba wego ake kuono ongenda kumbo lukuka elkami noridana mpira wa shimashi ayayayayayaya karebo damu wa rishoshi eniakana naraba kuru lawe alegira kuru lengire paka waya gaba wuuu barumpe ya derudiko kama kumwamuni nyenda kumakula nyenda mbatawara barumpe ya derudiko kama kumwamuni na majete nyenda kuya karebo naraba rishoshi ya rotwara mukama Naya mukama, pechisa, hamafuta, agareke.
tuwani shudeo mali ya mo singa wali kwe mwesango mwana mwgeno kuwasa na hariru wotu akunyumisa kuru wango ya mtukofu ayayayaya kweno nosana chisayari yasi tukari demo kama atuwe chisa ene itu siri yango ene itu biata use ene itu biata use ene wese ya wakama yango kuhulida neva nango tukondida ene itu siri yango kuma kafana nye singo wate yusufu kumwala na cha kwenye wese sakara na hariru wotu ayibu kama tuwama futago tuwezi setu kuchama chulefu no yogera nangi tutumule kawo ngana kwalecho ganashi wa matugangi okuferi family ganashi wa matugangi okuferi yemi kwago ganashi wa matugangi okuferi yawe nganda okuferi yawe ogela ganashi wa matugangi haibu kama pechi saa Kabilano mukama, kabilano mukama, agate kechisa, kabilano mukama, agate kama futa, kabilano mukama, aguamase, echise chugonda, echise chugonda, echise chugonda, echise chugonda, echugondo chwadeyo, biatu wade, biatu wade, biatu wade, oh. Nadala murembe guno ayimo kama tumbeka ilia tuyambe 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 ama mtuopi nata tuagikana tuagane stosi esile kere talo tuagane libuga emile mwenye talo tuagane uogwaro omile mwenye talo tuagane ugega mbiyano kuweleza tuagane yimida kumibuko tukuli eche tuagane yimida kumene mwenye tukula okuwele Tuagano gori leche Amane metusoma na go Mbono tushwana Mtibaturaba Tanafu tuashiwana Tuagana nga Na wero tuleka netubia Aimo kama Tugena chukona Tuwama futa Haga chukona Tuwe chusa Ezo chukona Mlinyeria yesu Umana waka tukona go Banange Ye Chimo chisarendo Chino chisabendo, chino chisabendo, abantu baganaga, abantu baganaga, abantu baganaga, singa kubali Yusufu, kumurembe kwe, mukama na janagamba, tepe kayo Mariamu, tole kayo Mariamu, wadumula bali uko, yeah, waliwele vitu wakumenyola, nawe nola bagaba kusiri waza usiri waza waliwele vitu wakumenyola nawe nola bagaba kuhunza kuhunza mekaba wanangi maraika wa mukama chono ayokera vichi na ye uwekwa waliwele chisa echawewa Yusufu nyapa mchiroko na atuala Mariamu tetuane funye mrokosi Mariamu wakuma kumule mbeguno Soka weku mebo tonchi Mwayo mtuwara Mwayo mwayo mwleka Mwayo mwayo mwleka no Mwayo chaliweza kumuleweza Katiko kami ila mukama akuyame Hakuwejisa Echikirisa ya akuwate Mwlinye ya yesu Ayi mukama tukukowo de Ama chaboru alero Tukualirisa Ama chaboru alero Otuyambe munangi Otuyambe Otuwechisa Echikirisa Otuwate Natukiririsa wo Echikirisa otuwata Ebe miotuwate Mwlinye ya yesu Webale porogoma ya yuda Webale chukoro cha yese Webale patona wafe Tukwalirisa Mula mwa wafe Masoka tiga fe Jango koneri amani Jango koneri nene Eda tukuli nilike Webale yesu Webale porogoma ya yuda Webale patona wafe Webale yesu Echisa chamo kama wa Yesu Kristo no kwagala kwa Katonda no kusechimu okumoyo otukuvu
bibere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe ekitaggwaawo